Wuliya mwakukuula leero mu kazannyo ke. Omwana omuwala ono gwe bayita Keira. Wabula Keira otuvuga speed. Wano kye tutannamanya. Keira akyayagala William oba takyamwagala. Kubanga omuntu gw'oyagala tosobola muyisa bw'oti naye nga mugamba mutya baamikwano. Mwebale kwagira romantic entertainment. Mwebale kubeerawo mu reviews zaffe za leero bannange. Zekansoke mbaibalize dala mkulaba ni musubscribing biona bie mtu saki ngalonze mbisabida mkisa. Na ingo mwano mwalo onobambi atuvuze ka speed. Keira atuvuze speed. Office amugambi simukulu. Mugenda kwe sortinga. Mugenda kwe sortinga no mwalo yo obabichiwo obabichiwo. Kwa nkati ye ya mala dochi tegera kumpi buli mwala. Si kuchidomola chempale chiyasanga. Kumpi buli mwala William achika. Katukwe gamba nasara hu amulekera hu wacho. Na yetu amulabanga mukaya nila huwa Jocelyn. Gira nasanyu kanyonga Jocelyn ya amulekede. Abafe. Chiche chigende ya dara maso mbongo wa Keira. Temula bantu wanu wali wakaza nyo. Priscilla asaza unavayo. Naja na muoni nga na mga mkwano. Uduna kulugende lede. Nde sicha kufako kubiaba kazi bo kubanga ye Priscilla ya kilizada. Na mga mba na encha. Keira kola. Zibade zicha aliao. Ngomwano mwala Keira ingi deo. Nenga inabia totola anyonyola agamba William ntieri te wancha shootinga bulungi omwana omwalo yasigenda muga tamunkana zafe katwe shootinga bantu babiri in office actually yali better for me. Wali yeyo gochirowoza kochi omuntu goyagala sobola muisanga Keira waisa William gosobolera ddala. Oba omukwano ddala Keira takyaguli na gwavaawo kati akola kifiriza. Takyagala kumanya. Amugambye ebingi bingi n'amugamba osobola okwekuŋŋanya n'otwala mbona bw'otute okuggyako laputoopu. Ky'ekyomugaso. Era ky'oba olekawo. William amugamba naye nakola ki to deserve this. Hey, yerabidde obuzannyo bwe bwazaazannya. Omukulu ono w'abadde atudde. Omukozi azena afukamira n'amugamba munnange byewantuma okubega biganye naye mu bukkakkamuze mbadde manya ajja kkambuwala bwamutegeereza nti munnange tomanyi byakubega eby'emirimu by'omanyi biveeko bw'oba okyayagala okukola kubanga omukozi abadde asiibula bikuyitirirako nga you can't challenge omukazi w'ewaka. House managers bannange mweddeko tweddeko yonna gye tusinziira okubeera gwene okutuula n'omulangira tekikufuula mulangira omanyanga w'ogwa mirembe yagezaako okunnyonnyola omukulu kati nti munnange bampise mu kyalo ate ngenda nakujjanjaba wiiki ngenda nakujjanjaba wiiki namba bino bye bisigira ddala okutabula mweve okuwulira nti mirembe tagenda kubeerawo olaba ne bwavuga ovuze emmotoka n'agenda ku mulimu olunaku lumu bwe luti alowooza bulowooza alimu basajja babbosi be bamwagala biki kati omukyala wona amugamba banneetaaga naye abasajja bamikwano bamikwano waddemu akolamu ku ssente. Ongambo tianti sigenda kujanjaba kitange. Kubanga sente ze yetaganzu weleza abalala babereho. Msigale nkulabirire. For what good reason? Wachiri omulimo guching'ambe. Omulimo guching'ambe. Era ano mirembe bya mugambye. Na mugambo omulimo gumpadde gap. Guntadde ngende. Na ye gwe mukwano gwange. Oyo wachito ontegere. Banaye motu tegere. Omukyala yeetaaga kutegeera. Mututegeere. Omukulu mwebe nedda nedda. Zwano sikkiriziganya naye. Aliyo mu comment section dia. Gw'okkiriziganya ne mwebe ekintu kino kyali mukola. Omukyala agenze n'amugamba kijja kijja obufumbo mbufiirwa. Leka ekijja kijje. Keira oluvannyuma lw'okugamba William obugambo gamba obwo bonna bannange. Amusiibudde masanyu amangi.
naye gyatuukidde waka atuukidde mbyewuunyo n'obukoowe bannange. Luno lwe lunaku lwe twabadde tulinda, luno lwe lunaku lwe twabadde twesonga nga tugamba lugenda kubeera lutya. Comment section mukwano, tubeereyo nnyo kubanga essaawa eno kila seems so confused more than the owner. Mukitegeera? Tabitegeera, badde amanyi kati William yamusigazza. Naye oluvannyuma lw'okumanya nti ne Jocelyn yali alemeddeko nga agamba sita, byonna baabyekola mwabiraba. Essaawa eno Kira kitandise okumutuulamu, ahulirira ddala nga luno olubuto luba lwa William. Tagenda mmusigaza. Oluvannyuma nti nno omuntu bw'afuna olubuto n'azaala omwana, eyo yebeera bond ekyasinze okukwasaganya abantu ababiri mu nsi, okugyako oli nga musirusiru, okugyako oli nga tategeera ki kye bayita mwana. Naye omwana is a blessing, nti nemba mwawukanye omwana oyo asigala gwe musaayi ogubagatta, gwe musaayi ogubagatta. Essaawa eno yekeera tetumanyi kyazaako. Abaffe, mulowooza Kira azaako ki? Oluvannyuma lw'okutegeera ntuno ddala ddala mukwano gwali lubuto, kubanga tumanyi ekiddako, agenda mubuuza lwani, amugambe lwa William. Kira agenda kulomba William oba yakitadda nga William just amukozesa bukozesa, kubanga tuludde okumulaba mu factory buli w'abadde atuukayo gibadde miwunyo, gibadde mirerembe, kubadde kumusamba na kumukuba eri. Ebwa factory eyo takyakiikirako ddala. Jocelyn nayo ali so confused, omukwano gwawe gwakaddawo, alaba nga teyalisaanye ono kitegeera. Nebambi bizzewo ebityo, mumanyi tupulaninga nnyo ne Katonda, naapulaninga ebibi, oba olyawo nga Katonda ayagaddwa n'akitegeere. Mukwano gwe akitegeere nti muno ali lubuto, mpisa ki gy'agenda omuyisaamu? Nga wali yabadde amulaga nti bw'okaaba nange nja kukaabirako, you know you are now more than a friend, oli sister wange. Essaawa eno tugenda kulaba kwa sister bw'eyimiridde butya. Kwa Channel Media kwabadde mukwano, nzikiriza bingi bikyajja. Nsaba you subscribe button na subscribing a notification bell ogiteekeko, videos ziwe likes, yeah, ne mu comment section obeereyo nnyo. Negatives and positives, mwena mwena mbaniriza, mwebale kubeerangawo, mwebale kulabanga batuyiga, mwebale kwogera romantic entertainment, trust films, akazanyo jokasanga, mukama.